Elia Russia oba kulako attack endale yomutawana enzo kuongera kule kanti eba kuri polinga Ukraine bagenda masino kubante babitegera butegeze kubanga omusajja omurasha nga kuzisa mizero jibaita Iskander aba kubye Iskander ejo nabadeo nemba tegeza anti deputy chair wakachika kaka security council we gwangalera shugubaita Dmitry Medvedev yavayo na gama anti Putin baba gama anti mutese aba yamba mmo fatusubulu kuruwana na mwe paka last tusubulu bakuba paka batuli uli anti tukoye kate Putin baba gama anti mutese na fe mutese utolo imidide mkubetu chimwebe yaba gamba abia ya gara mkule then mje kuleba otherwise futuja kubukuba paka kuhuli labubi Zelensky nga agama antineda kakati hatulidizi abarasha bakute mizero yomutawana jibaita Iskander Iskander ejimu kumizingi ejisingu kwa vikanti jogeza amawanga gabulayo wama amawanga agali munato ejimu kumizinga jibasinga hatulidiza okwela likirida gwe muzingo kugubaita 9K720 Iskander NATO bwewe kulipotinga eguita SS-26 stone munene no munene abarasha bagenda maso nokuba anti bagukozesa bwewe nga baluwe kinene kibagenda okuba basi twice Iskander ennaku zino kakati omuzingo ogwo nyagala okutegeeza amawulire gagenda maso nokuba anti gava Ukraine Russia again akozeseza Iskander akubye best eno eya besi kisawe eche nyonyi za maje bachiita Mirgorod eya besi Ukraine badde kumirawo enyonyi ezomutawana zibaita SU-27 eyo nkola ya murasha na eba zirena jukira antibali bamemba ba Soviet Union kati ezimu kunyonyi ezini latest Maltro fighters bazita SU-27 baina antono nenga teza mutawana omurasha azikubi kisawe bachiita Mirgorod Air Base Russia wagenzi masu nukubanti abu watu de Russia tegezanti enyonyi zino tano zozi sanyewo endala biri bagamba ziba de damage it Ukraine ni wakuatamu chi watu ni bagamba what is this omuntu wagenda kula ati omuna kwa alabi embera nga wagenda masu nukabikanti etambula kakati amone gategeze zanti eno enzo kubera nga ye mkurose zisingira dero kubera enene ye mkurose zisinga okuba enene wakati mulutalo yuko ni reba demu na basajja bayitibwa abarasha erange nyo yezino yuko ni nabada agenda masu nukubante atuliriza ye kuata kuata bambi msajja watunga ye kuata kuata na yawe kongeri yuna ya enzo genda masu nukubikanti munanga ye tasa echisawe chibaita Mirgorodi ya besi awo badibagena masu nukwe bikanti bazi terekera kakati msajja ayitibu mwyo omurasha nazire ngira na agama ati ngenda kuba zino ukakananga amauli agamu gabade gara ganti SU 27 is wenda mukaga zibakubye songa amauli agasingo obungi gakakasi zanti sibade tano Mirgorod Air Base mailo 10 ngovudde ku nsale ya ule gwanga lya Ukraine gwanga lya Russia ekitundu atuliriza ekyama mbuka embera nga bagenda masu nukulabe kanti etambula supersonic fighters zizino babadde bazipakinze Mr. Natuk Iskander abasajja abarasha nibagenda masu nukuba nti bagisindise ero kakanange bakoseza ekyenkani dawo ebintu nga bigenda masu nukulabe kanti bitambula kakati emavega kawo tuwera bila waruwe enyonyi ezitibwa meji 29 nazo nwanyi munda mugwange ezitibwa area Ukraine ezage na masu nukrabi kante oboli yao zikubwa abarasha enaku zirungawe nagenza masu nukumande matageza kona kwa rwajo ntibali mumbera eyo kulemirirwa nyono ona fine eshuka bikanti barumba Kiev bagende masu nukrabi kante bawambe gwanga lino bayinza okuba bakivako ne mukasera kano beyambise byo kuwanyisa bebalina nga bikuba wala atenga byamanyi kyenkani dawo muline Iskander ejo nakutegezeza ko ku bomu zirizi bayita glide bombs abrasha zibagende masu nukubandi bakozesa yadenga modu zamani nti bazi za makolero nibazongera mu reduce no bukambwe kakati bazikozesa zikuba ku Ukraine Zelensky abadde yakalaje nanti omusajja aitibwa omurasha atukubye bomu lunana
muwichemu abadde akyakungu bagoroba kuba bomu lunana muwichemu omurasha nasumula attack endale yomutawana atume isikanda m missile negende sanya winyonyezuira banyega biwundu basajja batu watuliriza banyiga biwondo sajja mukuru gubaita Volodymyr Zelensky we have read yo nayongera kuwa mavi kutaka nayongera kurajana nagama ati banange tubadde tusaba Ukraine tuli kumavi hivi tusaba mutuongere byo kuwanyisa ebikube wala tusobola okulaba kandi tuwerwanako bambi mutuongere byo kuwanyisa ebikube wala tusobola okwerwanako bintu birungi si birungi musajja tukuba east to west kakati tubadde tukyali awo mukulembeze w'eggwanga eritibwa erya Hungary iyo mku wakulembeze bama wanga abakiririza mu Putini elaka soke dengo utelo nulugenda masu nukwale kandi utandika Hungary gamuku mawanga agomu liranu ne gwangi retuwele ya Ukraine kati kasoke dengo utelo utandika abade tali nyangayo in fact mkulembeze we gwangi ya Hungary okulinya munda mu gwangi retuwele ya Ukraine chali chasembo kubawo omwaka gwa 2012 Viktor Orban mukasera kano oinzo mtu waranga eh hey, Obani yono yunzo mtu anga presidenti obachi ya mani uwa mkago kwa European Union nufanyo uwa kante yafunye obukulembeze buno kumande bagi na masi nukumande bado tetingo obukulembeze kakati urufanyo uwa kule kante yatongo zedwa kumande na abiteka mwengato na yore kere guangereti wa Ukraine batuse Ukraine Viktor Orban bagami enti akiridiza nyomu Russia ero kugenda kwa munda mu gwanga lino kubadde kwa bye unyonga abantu bebuza mukwanu gwa Putin nensi ya Russia kiche kimuntu temu na mu gwanga lino akati okusinza ku maulire ketugenda masu nuko bekantu funo mukulembezo no gwanga la Hungary agenda masu nuko bante atusi wa Zelensky na mugambo oliota oliota munange nze Putin akutumide era ayagala mirembe ekisinza okunde tawano mirembe nti omwezi oguwedde waliwo ku Peace Summit eyali muna mugwangira Switzerland nga bakubaganya ebirowoozo ku ceasefire balabe olutalo luno luyinza kukomekerezebwa lutya kakati okusinza ku Viktor Orban basinkanye musajja mukulu gubayita Zelensky amusabye namugamba tubadde tusaba okkirize Russia byagamba rukome mu Burundi tubadde tusaba okkirize proposi ya Russia rukome bantu bafa musajja tomusobola tukirize utalo lugende masu nukubandi rukoma nae Zelensky musajja ya kuza mpaka chika mbuku banti ya dengo mkuru abadde agenda nyoku saidi yukula wanga amumatiza bakumyoru talo Zelensky achigani era wakati mkuogera Zelensky discussion abadde ajivuga ajiza kulaba nti batu mbulembeleza abantu baabwe wakati w'eggwanga Ukraine ne gwanga litiwe lya Hungary nga tayagala kulia peace proposal nga tayagala kuulira peace proposal ono yechiye wa European Union Viktor Orban abadde amubuulira naye magambe nti mukwano gwa Vladimir Putin ne gwanga lya Russia amawanga agerinanye Ukraine gonna alisti gava yu negavu mirida oburumba ganyi obwa kulewa Russia mchukua kwa dofu nijetuma special military operation amawanga negavu mirida fujuri ya Russia Viktor Orban owa Hungary ne government ye baga na ukufu mirida Putin nichitegeza anti bali nyamu chemu na ya genze agende demokapathe si nga atumidwa Putin wabu yechimu tutemu ndamu gwanga lino kubanga yecheya owa European Union mukasira kano ukufa kuna kwa mande okuosejo kakati bwati bwa genzi na yenga mkwanu kwa Putin bwatoseri na mugamba anti muzayikiriza kasajja toka sobola kasajja kagenda kukuba abantu bafe byo konsero China bunako oli mukuraje nanti mungu mbezi kubewola mbadde sababu embera gwe ngenda maso nokuba anti nzikiriza ochitegedde bwe embera gwe nzikiriza utaone rugwa peace proposal jukira anti mu peace proposal mwami Putin ayagala ebitundu byonna byawambye ku Ukraine bisigalenga bibye oli mubi Putin oli mubi Zelensky aboza oli mubi ebitundu byonna byawambye ku Ukraine bisigalenga bya Russia okuva ku Crimea gye wamba 2014 Ukraine toddamu okukyogera nti Crimea wo
Kati chubo chigamba mwami Zelensky tachitegera bulungi. Yagano kuchikiriza. Ebirala byonaga mba tusobola bite sako. But bobo gamba nti byonna byotuwambye ko bibyo. Never. Zelensky yagamba okutuwa kumeza ne Putin. Russia ade ku nsalo ze ezalukumulana mu kyenda mugumu. Omukago wa Soviet Union bwali gusanawo amwanga bagatema nti unaita wano tudeyo ku nsalo enkadde. Russia agamba nti byonna byenkuwambye ku mukiriza. Bobo yagala nkusonyiwe. Nabe yalomba munne n'amutwalako ebyo bye bwagamba nti bobo yagala nkusonyiwe. Russia agamba nti bobo yagala tukusonyiwe. Kiriza tusoka ku etaka doto lutute kiriza tulitute. Bona wakana tujja kuongera kutwala eddala. Zelensky agamba okudda kulya nnyabo tugenda kutwala yadde inchi n'emu eyeggwanga eritibwa erya Ukraine akaseera kano. Kale nno newankubadde ng'omukulembeze Viktor Orban okuva wali munda mu ggwanga eritibwa erya Hungary agezezzaako okumatiza Zelensky akkirize Russia by'agamba akkirize ettaka ligende basigadde bali babeera eri mu Russia ebitundu bye bawamba akkirize bigende mu bulungi otalo lugwe. Zelensky akombye kwebaza eriibwa n'agamba ekiro kikkirizibwadde omulundi ogumu n'akatuno sisobola bintu byange kukkiriza kutwalibwa basajja ba Russia. Abarasha bagamba nti enewe gw'omanyi so wetuli onatuyita ku meeza ng'okkiriza tukulebye tukugamba nga tujja tewali buzibu. Bona bwesigadde oleeta amampaati mbu ate simanya biki ffe tujja kusigala tukubwatula tujja kukuba paka lasi tujja kukuba paka kuwulira bubi tujja genda maso n'okuba ntongera okuteekawo embeera naye ng'embeera at least so far bweyetyo bweri amawanga ganatuliriza Ukraine eggwanga erya Russia bakyalemeddwa okutuula ku mmeeza buli omu agamba nti ebiyinza okuleka nti biteesebwako tebisoboka. Ukraine agamba nti sikkiriza kuntwalako byange ate nga ne Russia agamba nti byonna bye nakutwalako kkiriza bigende otherwise ngenda kusigala nkutimpula paka last.